ki oyinza okuba neimaani netakukkiriza kwenda naye negenda ekubega mpola mpola naye kanti hajjati mugwe mu kifuba hajjati kulika ye Makka masha Allah n'omunyiga eyo khutuwaati shaitan siteepu ya sitaani ogenda omunyiga olunga ne wallahi hajjati namunyize ku bbeera ayina ebbeera erigonda oba yabadde epakira zamzamu otandika okufuna empanji khutuwaati shaitan omusanga ebyahijja byaggwa n'ogandi hajjati okuva lwennaku gwa mu kifuba wandikira ekizibu khutuwaati shaitan naye haji naawe nti khutuwaati shaitan n'akakuloota emirundi egi nga weetooloola olwo ekusembya naye oloza mukomawa ebisinga obungi mwe bajuli Allah agambye nti wabada lahum Allah agenda kubooleseza sayiatu ma kasabu ebibi ebyava mu ebyo bye baakola bye twakola ku nsi buli kye wakola ekibi kyakyo kirindi nabwe kityo yagamba atya faman yamal eri faman yamal omuntu aliba yakola mithqala ekizitowanga dharra empeke yakalo kati kitwale bwe tutyo khairan nga kirungi yara agenda kukiramu waman yamal n'omuntu yakola mithqala ekyenkananga ki dharra kizitowanga empeke yaka sharra yara ndoza ayo jitege byetwali tutasuubira Allah agenda buli kabi nga kali katono katya agenda kukakulaga buli kye wanaayiza agamba nti wabada lahum ngenda kubooleseza Allah agenda kubooleseza sayiatu ebibi ma kasabu ebyava mu ebyo bye bagenda banaayiza wahaqa bihim kigenda kubeetooloozebwako ekibonerezo makanu bihi yastahzi'un ekibonerezo kyebyo bye baali nga bajerega mwajereganga obusiraamu leero no laba empale gye yaguze emitwalo 10 ayo naagitemye sinza kusiruwala kwenkanaawo okay sinza kusiruwa kwenkanaawo kanu bihi yastahzi'un be mwajereganga nga bali ku kituufu mugenda kwesanga nga kimaze okubeetooloola ekibonerezo kyakyo mujja kukikombako pimira okwo tugende maaso faidha massa al insana dhurrun singa omuntu aba atuukiddwako ekimukosa akabi omutawaana bulwadde bwavu kwavuwala kalulu kamukubye agudde waliwo omusajja omu bamutulaga ejjinja eyo wero si wano yali tasuubirwa ajja waliwo anaamwesimbako omulala agenda okutuuka nga waliwo amwesimbyeko yakolaki yagwa n'azirika ero si wano kumwesimbako obwesimbi kyamuzirisa ennaku zino ku TV kubaddeko omusajja babiri bafaada myaka omu wa myaka 6 omulala sisajjukira myaka gye baavudde mu bukatuliki ne bagamba batya ebizibu ebiri ewaffe bafaaza abalina abaana abazaala mwenenye nabo batandise okweyanika ngaabaki ngaabasiraamu batandise okweyanika ngaabaki abasiraamu tetukyalinako kabikka emmere tulya mawulu buli musiraamu munna akamuliko oyagala okaanike ku rediyo ku TV nabo luli abakatuli bali tebatera kwolesa byabwe obwafaaza babumazeemu ki akaniguusa nabo bazaalirayo mbu si bwe yayogedde Allah agambye nti si omuntu bwagwa ku kimukosa Allah namutuusako ekimukosa buli muntu yenna ku nsi alina ekimusanyusa nekikola ki
Allah yatondawo ebintu bibiri osanyuka onyiiga oseka okaaba byonna tubirina naye Allah agaye nti omuntu singa afuna ekimukosa oba mu byenfuna oba ku mubiri gwe daana atulajanira akola ki omuntu essaawa bwe mubijjirira ng'afunye obuzibu atulajanira n'atukooboola ayi katonda wange thumma oluvannyuma ng'ekyo tukijjeewo idha khawalnahu ni'matan minna ne tukimukyusiza ne tumuwaamu ekyengera abadde musajja mwavu kati mp eno sebo oluusi ba mp mu biseera by'okufuna akalulu baseeka baba mu ssente dwa ziringa ki dwa Allah akola ku ssaawa eyo Allah agamba nti singa omuntu mukyusiza embeera ebadde emukosa ne tugimugjamu ne tumuwa ebyengera byaffe abadde mwavulunkupe kati mugagga qala ayogera bw'ati luli abadde abiwa Allah naye kati agamba innama utituhu ala ilmin ebyo mbiweereddwa oba mbifunye babimpadde ala ilmin nga ne katonda akimanyi nti nze nnyini ebyo abadde ateekwa bifuna katonda alabye nti nze asaanidde era biteekwa kuba byange babiwa abantu balinga ffe oba kutegera oluusi n'akiyita nga Karuna bwe yagamba nti ezo pulaani zange nakuyiiya nakukola nnyo nakutetenkanya mumukeera bukeezi ku mizikiti obudde nkata n'abavulugira awa we mubeeredde awo singa wasiisa capati ziba mmeka lwa bakuzza mu capati abatazire balinamu lopoloti mu mityana Allah n'agamba bal wabula takitegedde hiya fitna tumuwadde kiki kigezo tulabe aneebaza fitina eri bibiri Allah asobola okugezereza mu kirungi oba muki mu kibi alaba onookumiikiriza mu kirungi oneebaza sente ozifunye naamu onojjukira abatalina onootola zaka kigezo bazikuwadde bakwaziseemu onookulamba malaaya onoosaddaakira abanaku onoolowooza kuba mulekwa bannamwandu onoobalowoozaako tugenda mu ramadaani ya jamaa bannamwandu beewammwe abantu bannamwandu bali ku byala abasajja tubaziika enkya n'eggulo namwandu n'asiiba ne bumulekwa ne banywa obuugi nga temuli sukaali nga ku kitundu kuliko abantu abalina amasawo g'amasukaali agagenda okumala ku ramadaani gye bali bwe tebaliyo obwana ewaka ne busiiba ne busiibulukukira ku bikajjo abagagga bali mu bitundu banigguuka baga nti Allah yakiraba nti ffe tulina okuba n'essente bali bafa obuugi bwabwe wano ku muzikiti bafumba obuugi ne bafumbawo n'akaceere Allah asaasire abasajja abo Haji Saali munaani ne Haji Bagonza olunaku lwe bafumbye omuceere ku muzikiti wano oba waliwo abala bafumba abo bemmanyi bafumba emmande ne bafumba n'olwokuna naye olaba ekibuga wano bwe kikutebe eki yali alidde ku buveera wanika omukono nze nsooka olwo olunaku ffenna tulwesunga lunaku lwakaveera kudda nakoka oba abamasheeka babuteeka bwokka bwe bubeeramu ku nnyama nimbabuulidde ekyo temubagamba bali naffe muteeremu ennyama nyama eba yaffwi abasajja tubasabira oli tubasabira Allah yabuuza abamanyi n'abatamanyi benkana kali naawe jangu osanze wano okitegeere nti si kyamizanyo ke kadde kaffe kayongo nvaako masituula babawa wani yaga nti osookera mu abo ayaki sookera eno waffe
bw'oba obala layini ng'obala abasiraamu nze tombala wano ali omuwano kana akapote kasaaga kappe Allah agambya akayoga bwe batubeera ku mikono bagamba batya baseeka mukole eki ate nemutunyigiriza era akantu ako nemutunyigiriza tusijja kubajjangayo bujja daira ya fulani yedda ekyakubangako abantu kuduwajjezedda bamuletera fulani amaaso ganuma bagagisenda naye ngaekifi kyamukwatanga tibanandabajanga ntijeje kati walukulajeera esooka nga tibakyatulao awaffe naawe hayitebo era bagamba tibaseeka muyingire mulimu bwewa wakoze omukolo ogwo gwe n'otuwa ebijanjaalo abalala otuddayo sebo irimu yanjawulo kakati sibaga nti mwenda mubeere nga haji bagonza mubeere nga haji Salim Allah atukumira abantu abula Ramadhani ijja tuddemu tukyekole naye naawe olina gy'osobola okubeera ani nkwadda mwandu akumanyi nti Sheikh Ali buli lwakutaano angulya kilo za sukaali 2 tokisobola namwandu ali ku kitundu okwo otuuka n'okumulowoozesa nti yananzisa sukaali alina kyayagala okuŋŋamba tekisoboka Ali omugaa nti esizoni matata Ramadhani sikikola naye abaana abo saagala basiibe nga tebanywedde kaki kasukaali basiraamu mu Ramadhani mwikirize okulowooza ku bamulekwa mwikirize okulowooza ku bannamwandu balina babba baabwe ne bafa bali mu byalo eyo ani anaasibula ku bannamwandu 2 mu Ramadhani saagala ekyawuleze ezamawuleti njagala yakiina tewali natusaba Allah tusaasire atutuuseeyo twerekereze ku kasukaali tubawe bamulekwa baffe bannamwandu baffe basibulukuke abasiraamu bangi abakola ebintu bingi abasiraamu batukolera ffe baseeka batukolera oyo Kayonga akimanyi bulungi sijja kukyogera gange kale subhanallah Allah agambye nti omuntu bwe tumuwa alowooza nti tumuwadde lwakumwagala bali hiya fitna naye nga ffe tukuwadde kiki kigezo bw'onoosaddaaka n'ojjukira abanaku Allah bingi byajja okukutaasa ebirwadde ebizito bye bayita ebyabagagga ajja kubikutaasa ebizibu ebiri mu nsi muno ajja kubikutaasa lwaki kubanga abanaku bakusabira abanaku bakusabira nti Allah tuwangalize omusajja oyo Allah bannange simanyi nakumanya nze haji sina bwe naakwebaza Allah akutwale Makka ne Madina Allah akumpeere ejjana eno wangala omusajja mugala tolina kusabira jjana abantu bonna bagambe obali kirifadde ekisajja ekyo ejjana Kayongo kamuleke agambye nti obugagga fitna obwavu fitna oneebaza okwebaza kwa bika bingi oyinza okwebaliza mu bikolwa Allah n'alaga nti n'omulaga nti wasiima oyinza okwebaliza mu bigambo Allah agambe walakinna aktharahum la ya'lamun abasinga obungi tebakitegeera nti bwe tubagaggawaza tekuba mukwano kibaira testi naye abasinga obungi tebakimanyi bwe tukwavuwaza eba testi oyagala bagese ekigezo kifulirewa mu bugagga oba mu bwavu ayegameta wala nabulwannakum bilkhairi washarri alo aya eganti tujja kubagezesa ونبلوكم بالشر والخير فتنة ونحافظ القرآن nti tujja kubagezesa nga testemu bwavu testemu bugagga question rises oyagala kutuula pepa ki ziri 2 oyagala kuyingira mu rumu yaki mwe babageze ekigezo kyo ngoba okikolera mu bugagga oba mu bwavu bannange temutya nze mmanyi kyemwagala naye kizito fenda twagala bugagga si bwe kiri kyadde kibalimye okugenda nga nkiraba obubonero bundaga fe twagala batuge oba kale Allah asobola atuwe ku bugagga nabibuto Sheikh Swaibu yagamba wano edda bagendanga mu sabilillah nga mutambuza bigere
naye bwe mwalinga eyo nga muvuma abagagga bayingawo obudde obwo nolaba omusajja omugagga ayina ebbaasi ayina biruuli nitutambuza ebigere yenze allah n'azimpa shesaibu yagamba mwenna abaagenda mu sabiilillah mwine emmotoka naye tolalangako mmotoka esitume wano okugamba nti sabiilillah ku lwokuna abagenda baliwa mwabyerabira mwetemengalike allah kyagaye nti ngenda kubooleseza bye mwali mutasuubira nga mweyama okutambuza sabiilillah ne muvuma abagagga abaaliwo nga mukyatambuza ebigere bwe nazibawa mwabyerabira ne mulowooza nti allah mbawadde lwakubaagala so nga fitina ze natereka kye mwayogera nkyabuti kubasitula abagendako mu sabiilillah nga temulina mmotoka nga temuzirina sibala era ne mbagala muyimirize mu mutusinga muno obungi Allah agaye nti kigezo naye asinga obungi tebakimanyi sajja basabiilillah basanga bakunkuna juzi abasabiilillah baali ewaffe ne bagamba omusiraamu omutwagala okutujja ewaffe otutwale ku hababu rrahman ayina kakanta nabagamba njagala mumpe emitwalo 4 ne babuuza musiraamu ni musiraamu nebagaa tutambuze ebigere ne batambuza ebigere nasimbula emmotoka ye si fitina yagiyita mwagala emmotoka oba mwagala bigere musigaze ebigere byammwe temujja kusobola mmotoka emmotoka fitina omusiraamu n'ava ewuwe n'ayita ku bantu abagenda okusaala yidi ng'alimu omu naye ng'alaba obudde buweddeyo bano ne bwe bakola batya enkuba egenda kubakuba tebayinza kusanga yidi ye n'awulubula n'agenda n'atasobola kugamba hajjati muzeeyi yingira wano tugenda osaala yidi ng'omusajja yasanga busanza agenda kusaala nga mulema n'amwetikka sigaze ebigere byo ssebo tosabe emmotoka naye ffe abamanyi bakozesa emmotoka ezo muzituwe mujja kuzira tubalage allah agamba ti abasinga obungi tebakimanyi tibwe tukugaggawaza oba ku kigezo abasinga obungi tebakimanyi tibwe tukwavuwaza oba ku kigezo kubanga mu bigezo pepa ze batulaganya okutuula mulimu akagamba walanabuluwannakum bishaiin min alkhawfi waljui wa naqsin allah agamba nja kubatemako sente zikendeere ndabe mugenda kutunula mutya munanonya bajjajja bazikomyewo oba munagumiikiriza ne mumanya nti nze nkuttemu allah yeyita alqabidu yeki albasitu opposite yakyo albasitu alqabidu akwatamu albasitu ayinjiwaza mwagala akwatemu oba ayinjiwaze yakwatamu kale buli kye batuwadde nga kyengera kigezo allah akuwadde amaanyi g'ekisajja otala mu matala olinga nswera owoza nze sisaaga tosaaga kiwasaba n'owummule kigezo naye agamba wanakisi nyinza okugatemayo ayisobola okugatema batatema lekaku nakyo kyengera kikwate bulungi tokyonoona badde omuvubukawo mbadde ne muganda jama otala nnyo naye mbadde nkwegayirira bw'oba oyagala okunyumirwa obulamu bw'ensi wasa obeere ne bakazi bo 3-4 okome kwabo naye ensinga bwefaanana faanana ng'omuntu atali mu ngatto ng'ali mu bigere byereere ate eriggwa eddene n'ata n'ettono tayinza kugamba nti amanene gokka genkola ki naye n'obutono buluma wewala agazambi aganene n'agazambi ki amatono nanga nti gwe seeko otya buti kibadde kitegeeza kyabavubuka otya buti makulu nti yalumba ki kale feka tuti ew'omuti baba baseka nga ew'omugumu bakola ki obudde bwe allah agambye nti abasinga obungi si kyangu kutegeera nti okubawa obugagga kigezo n'okubajja ku kigezo akitegedde n'ogaggawala si magezi go kozesa bulungi obugagga weebaze otunuulire abakuli wansi
ayavuwadde gumiikiriza mukwebaza mulimu empeera in shakartum la azidannakum ate ne mugumiikiriza inna allaha maa sabirin subhanaka allahumma wa bihamdik